buli mwaka yali mubaka wa kawampe no legislative sebaga nategeke mpaka za Qur'an ngalero zituse kukamalirizo wala tanharuhuma wa kullahuma qawlan karima Sheikh Habira kakoza abasabye abategesi b'empaka zino okugenda mu maaso nga bayamba abayizi bano okwekuumira ku ddiini Uganda waga haja Latifu Sebagala ni bande bakula nabo liba bawala baffe ne batabani baffe tuba kubiriza kubanga bagenda mu maaso n'omulimu ogwo okwongera muyo ddala amaanyi ono akubiriza abayizi okwekwata ku Katonda n'okugondera abazadde baabwe olwo kijja kubasobozesa okutuuka ku buwanguzi mu buli bye bakola kwata ku Allah Katonda oba mu buwanguzi buli munsi nsonga yonna n'ekyokubiri bamanye nti balina bazadde baabwe babalinamu essuubi lyaki ly'amaanyi okubanga beerekereza bingi ne babaleeta wano nga babalinamu essuubi nga era babaagaliza kubeera bulungi kyebayinza okubakolera kubanga babawuliriza ate nga bakola ebyo abazadde baabwe babagamba n'abasomesa baabwe n'abalina balinako obuvunaanyizibwa Omutegesi omukulu nga ye mutandisi w'essomero lya Kisasi College Haji Latif Sebaggala asabye abayizi okwettanira okusoma Qur'an kibayambeko mu bulamu bwabwe kubanga ekitabo kino kyava wa Katonda. Subira bulungi nnyo nti okwongera okunyweza abaana omusingi gwa Qur'an naddala mu ddiini ne bategeera ekitabo ekitukuvu ekya Qur'an ne babeera nga bakitegedde bulungi nnyo kibayambako nnyo okubeera abaana abantu balamu abakkakkamu ate abeesigwa. Ono akowodde n'abazadde okufaayo okukubiriza abayizi okwettanira okusoma Qur'an kuba kibayamba okukula nga bamugaso ne batagenda mu bikolwa ebirimu okusoomoozebwa. Subira bulungi nnyo nti okwongera okunyweza abaana omusingi gwa Qur'an naddala mu ddiini ne bategeera ekitabo ekitukuvu ekya Qur'an ne babeera nga bakitegedde bulungi nnyo kibayambako nnyo okubeera abaana abantu balamu abakkakkamu ate abeesigwa. Sheikh Ismail Semwogerere nga yakulembeddemu abasazi b'empaka zino akubiriza abayizi okusigala nga bayonjo kubanga kikakata ku buli musiraamu. Sheikh Habira Kakoza awadde awangudde emitwalo 7, owookubiri emitwalo 5, owookusatu emitwalo 3 ate owookuna naawe bwe emitwalo 25. Abayizi ab'enjawulo banyonnyodde ebirungi bye bafunye mu kusoma Qur'an. Ekitangaala kya Kaguli ake kyonna kiri mu Qur'an. Qur'an erimu okumanya n'okuwulira abantu batya bwe balina okweyisa mu ddiini lyabwe ery'Obuyisiraamu. Musome Qur'an kuba kye kino ekyengera ekisinga mu nsi.